Bruno Serunku mamanyi duenyo nga Bruno Betty ategese chivuru cha atumye Obiza ndi Ogiz Festival kavumba mchisawe ncha. Ataba nene ba mitwale tanu. Emeza ya bukade bubiri. Banakatemba, abayimbi, na bebi nyanya bakulembe dwa Suna Ben. Bakusanyu sabantu. Chivuru chino chigendere dwa okugata na okusesinka ne mikwano. Eri abantu, abali basomye kobona. Abali bakoze kobona ne mikwano. Ejagaliza Bruno Betty ebirungi. Wasoma kona ye yali mukozi munno ku mukampanemu oja musinkana yo kuulu atakuwe connection yendala mujje mu muwagire mu bubugirize tunonye banafa abali batubulako jangofu no bujulizi wa kulana kuulu so tubakowola mujje mu wagire Bruno Betty. Bruno akunza abantu ku mitendere jenja ulo okuja mu bunje kavumbange miryango ja kugulwa ku macha abantu basobole okulamula ku bisolo ne famile zaabwe n'oluvannyuma basimba obugere okukeesa obudde bokere kavumba bino n'ogenda benyumira ogenda omuve mu swimming pool oyingire mu zugo onyonyumyeko nazo n'embalasi oliwo n'amajiga maya nali studenga lizito walyenkana liti ogenda gafunamu ekavumba Bruno agamba nti agenda kubabuulira ku byonna ebyaliwo era nga agenda kukyatula oba mufumbo oba akyanoonya. Ebintu ebisinga byemwembuuza bingi mbimanyi bye mwagala okumanya ku Bruno Betty olwo lunaku jangu ekavumba otegeere ekyo n'olugero ngenda kutuula nduba weemuko. Mu kivulu kino wagenda kubeerayo ebintu bingi omuli ebyokuzanyisa by'abaana okutambulira ku waya ng'eno abantu we beewangulira ebirabo ebintu ebimu kwatuga babuuza ebibuuzo ggwe oluwangula ekibuuzo twala mu faliso abaana abanaabanga bayisa ebibuuzo ebyo fizi bwiziba nga giri 80 ajja kuwaana. Julius Sebwato amanyiddwa nga kikadde komanda nga yagenda okubeera akalabalaba w'ekivulu ate nga y'omu ku bagenda okuba ebinyanyanyanya asabye abantu okukeerako abamu ku batadde ensimbi mu kivulu kino aba Tom Pok Joint Erugala Chusi Nansana Medi Motors bataddewo kawundo ey'okuwangula n'abakalungi motors nga bakunze abantu okujja ababagabire ebirabo. Yangungu wakimani nchoze kunyumirwa, kusinkana biwasoma nabo. Tugenda kubeera n'abayimbi bayitirivu nnyo ne ba comedians abatuwerekeddeko. Akulira Bukedde TV 2 Ronald Kagwa agambye nti Bukedde bwe vujirire ekivulu kibeera kirungi ddala era naye akowodde abantu okujja mu bungi. N'olwekyo abawagizi baffe abalabi abasomi n'abawuliriza mbasaba mujje tujjuze kavumba. David Tamale yakusakidde gule lino ku Bukedde TV.